Enaku ziweze satu buchanga Ejeria IPDF uliingira wali mugwanga eria Kongo ngabageza kulaba ntiba kuba abayekera ba ADF erabu updates zonna badenzi kuletera wano kumukutu The Buzz UG wabula nokutusa kati parliament yegwanga tetegeze wanga ko mu butongole nti Ejeria IPDF liri mugwanga eria Kongo era ababaka ba parliament we basinzide ne basaba speaker aite government ne president Museveni baje banyonyole lwachi bafulumya ejeri ya UPDF ejeri egwanga nga parliament tebawadde lukusa kuba parliament yeno kuba olukusa musemateka wa parliament akawaire mwekali akagamba nti parliament yeno kuwa olukusa government nga ejeri egwanga tirina fuluma era ne muteka erifuga maje mulimo akawaire akagamba nti president wegwanga alino kusaba parliament eriyoke mukirize nga tanafulumya ejeri egwanga naye esawa zino enjogerera ejiri ya UPDF liri mugwanga eria Kongo nga bageza kulaba nti bakuba abayekera ba ADF abadde befudde ekizibu abadde batulisa bomu ezibadde zigenda maso nokutulika mugwanga lyaffe eria Uganda buli kimu badde mukiraba naye kati abaka ba parliament baagala government eveyo enyonyole sente zibakozesa mu operation yeyo bazijawa ebikozesebwa babijawa era n'olukusa baalujawa okulaba nti batwala ejiri ya UPDF mugwanga eria Kongo nga tebayise mu parliament wabula speaker agamba nti minister wa defense amugambye nti bagenda kujja mu parliament next week banyonyole next week era ne sawa zino abaka ba parliament bagamba nti parliament yegwanga bagiyisamu amaaso ababaka bagamba nti government eyisa mu parliament amaaso ne president Museveni bintu bingi ebize bikolebwa nga parliament yeyino kusalawo na ebo ne babikola nga boye songa lwaki bagamba nti parliament bajiyisamu amaaso eringa teina mugaso mugwanga erya Uganda basabye government ne president Museveni baje banyonyole yesonga zo bwe kitwe zikyali naye nga ejiri ya UPDF likyali wali mugwanga erya Kongo kulaba nti bakuba abayekera ba ADF baba malawo bonna abayekera ba ADF bamaze emyaka nga batusa obulumbaganyi kugwanga lyaffe erya Uganda okuva mu myaka egy'ekyenda kakati president Museveni agamba nti tagenda kuva mu gwanga erya Kongo nga bayekera bano bonna bakyaliwo ayagala abakube oluku ku mutwe amanye nti ekyo naye kiwedde wabula ayambibwako eje erya Kongo era gavumenti ya Kongo yasalawo nemuwa olukusa nemugamba nti jangu tulabe tukuba abasajja bano ba ADF kubanga befudde ekizibu batawanya Kongo batawanya negwanga erya Uganda era Felix Tshisekedi agamba nti jangu tulabe ntuku baba sajja yaita president Museveni oluvannyuma lwa president Museveni okumusaba nti singa akiriza baso olokuba bayekera ba ADF era naye yakiriza namugamba nti tewali buzibu jangu tulabe ntuku baba sajja bano aba ADF so esonga zo bwezikyali era ababaka ba parliament bagamba nti nabana bano abagenda okufiira mu lutalo kubaluno lutalo bali mu battlefield bana baffe bana Uganda so tetula basonga lwaki mtu ala ejiri ya UPDF nga temugambye parliament yegwanga bagamba president Museveni aze atwala ejiri ya UPDF musi ezenja olo Somalia wa naye nga tategeza ko parliament yegwanga esonga lwaki bavudde ni bagamba nti tulina okumanya nti government yegwanga oba parliament yegwanga nayo bagivalue winga sikusalawo nga mwenga parliament weri nga yeyina okusalawo esonga ezisinga ababaka siba mativu The Buzz UG kwetu kyali tovaako updates zonna ojja kuba osanga wano ku mukutu The Buzz UG gwe atanaba kusubscribinga onyigene kadeka notification osobola okubanga ofuna updates zonna mu entertainment current events ne sports.